Ensi eziwerako ku lukalu lwa Afirika obutonde bwazo bwetoloolera ku bulimi era nga Uganda y'emu ku nsi ezeesigamye ennyo ku bulimi nga kizibu nnyo okumalako olunaku nga tokosezza kintu kiva mu nnimiro naddala ebyokulya. Obwakabaka bwa Buganda bukubiriza abantu bulijjo okwettanira obulimi si mu kulima mmere yokka yakulya waka wabula n'ey'okutunda. Wakati mu kwongera amaanyi mu by'obulimi, Obwakabaka bwavaayo n'enkola eyammwanyi terimba okusobola okuyambako kwabo abali mu bulimi okukulaakulana. Okuddingana ekigambo ekyo nti okukola tekutta, nga njagala abantu bategeere naddala abavubuka nti anaabaako kintu kyonna kye yeetuusaako ayina kuyita mu kutuuyana, naye okukola tekujja kukutta. Olwaleero bbanka ya Equity evuddeyo negatidde yayo kwago agazigawuddwa mu kukubiriza abantu okuyingira obulimi era ng'obuwumbi obusoba mu Ataano buyisiddwa okuyamba ku balimi. And you will soon see when we roll out one of our initiatives now and towards Anthony Kituuka akulira Equity Bank mu Uganda agamba nti okunoonyereza kwakoze kulaga ng'ebyobulimi ddungi nnyo okuyitamu okujja abantu mu bwavu naddala mu kiseera kino nga bakava mu ggalo. Kituuka alaze enteekateeka nga bwe zigenda okutambula nga bano bakutandikira mu mambuka g'eggwanga. The Uganda is a place where you find the biggest swaths of agriculture. Of course, in the west it is more for dairy, but in the north it can be used for all those products, all those crops you mentioned: simsim, soya, beans, maize, rice. So you can do a larger scale. Wakati mu bwennyamivu basabye abantu awatali kwawulamu bali mu byalo na mu bibuga okwenyigira mu bulimi nti kino kyalisangula amaziga gaabwe ge bazze bakaaba olutata. Go and look for a piece of farmland somewhere, however small, be it an acre, half an acre, go start farming. Wabula bano balaze ebikyasoomooza abalimi ng'ebimu byetaaga gavumenti okusitukiramu n'ebitongole by'obwannakyewa ebirala okubakwatizaako. Titus Jemba, BBS Telefina, ageesigika.